nayo bajali omukolo namanyi tatera kubeerayo naddala olweggulogulo guno aba yenjedde ajali nekanawe ku geeti asikali bomugambe taddamu kunziiza ati kati ongobeera ki nze ndiira ku ggwe kati ongobe ndyewa abaana mbatwali mu kyalo ojja kumpako kuba siri bulungi gwe katonda yakumpanga kira kakyokamba oyinza okuleka n'enfe enjala nga wuuli ofunamu ki nga nfudde anagenda okukolera bino byenkukolera amanyi nti ogenze vairo lwange kameramani asobola okwogera ne bwemba sifudde kati onyiigira ki onyiigira ki okwate n'ensawo buli laputopu ogikubeera nze nja kubeerawo oba onzituzite ndigenda mu byafaayo nti biriwo okwerimba obwerimbi bayinawo yosiyogera ku nsonga ezo mukulikeyo mu awaadi bangayo mwawangudde awaadi za Grammy sibo zeziri international zokubamu ebituuti twasanyusa nnyo okubanga Kenzo teyawangudde awaadi ezo saawaadi mwe baani babadde bagenda tutumanyirira bwereere ebyo nazo bazita awaadi ki byabadde biki ebintu by'abazungu tebitegeerekeka era twasanyusa nnyo bannaye abawaadi mwe balenye obutawa Kenzo eryo si ddogo lyotandise si mutima muga gwa kiroge awaadi kyezo buteyagaliza bwe bukusumbuwa tulina ennyimba azibani materiyo ng'oleeta sima gimiravu byebiki azibani materiyo byebiki azibani materiyo materiyo kikyoli mukola sebo obadde olowooza nkola oyimba tolumayo olimba azibani materiyo okekema lukekema oluyimba omuyimbi omunene ow'eggwanga tomanyi gweta Big Eye kwe kuva onayambalira Kenzo statement ogirabye yake ani bweyita okuzunga Kenzo waba yageza Uganda wakitampa enamba y'essimu yange ya connection n'okolayo ki balise mu nsonga z'abayimbi wamulabyeko n'abasimi batooyi oba abaresolingi yibadde n'abayimbi banne kati bwojagazaaki nange njaga connection ennamba ojagazaaki ngenda tutandika okuyimba omwaka ogujja suko ne bano abali okumpi wano waliwo connection ba Fresh Daddy yerevo yo oyo atanonye mwe connection oyo oyo anonye mwe connection ave mu ghetto ne muyiga okwagaliza Big Eye avaayo atya n'agamba mboli wagirabye statement ye nagirabye kati yasobeza gagamba oli ali for God ali musirifu Big Eye tiyakiikiridde eggwanga Big Eye tasobya muyimbi wa ggwanga azibani materiyo eyo hiti yokoka gye tukyerinawe tukiikiridde bukyanga Eddy yafa tubali tuliddwa omuyimbi addawa ng'ayimba biki Big Eye ayimba biki azibani materiyo ate kati kankubulire ne kino bwe mutave omutima ogwo gwakiro ogwo nabuteyagaliza mujja sigala era nkwembe